In my hometown? What a shame! Netitange temunganyiza mubuzako. Tebakwagade muzade kutatawo. No, you enter. Other things we shall sort later. But you pass board. Nina. Mujibukira. Driver, where is the driver? Muyimbi Nina Rose yakukuta atambula agende Sembabule agende munnanga abadde ayinawo basinkana abakadde babyebuzeeko munnange gye bukweredde nga bamublokinze batandikidde nno mukubo nga tanatuuka ewaka era wuuyo omulaba abadde ayogera ng'akola ki ng'akolema agamba tebanzikiriza nakubanga mbuuza ku bakadde bange. Abasajja babadde bakambwe n'abantu ababadde batudde ebweru abatonotono kubanga tebabaddeewo bantu bangi naye ne babagamba buli omu adde ewaabwe. Bagambye Nina Rose waba ayagala kubuuza ku maama ku bazadde be ayingire mu nnyumba boogere bye boogera eno Uganda gye tulaga. Jjukira ayagala kwesimbawo nga mumanyi member of parliament ow'e Sembabule naye munnange si birungi. Until when they have got authorization to gather people here. Paka mzee yagenda afuna olukuta kuba waradisi nebiyongerako. If it is a family meeting, let Muze get a few elders, they enter in the sitting room, they go and meet. Bovanga bino bya family mwana kujja kulaba bakadde be mzee ne family ye bagende mu nyumba. The rest of you have come from other places, leave this place immediately before we use. Abavudde bweru abatali ba family eno mutandikirewo katikati kwe twogera. And of course, that's the end of my communication. DJ, switch off the system. Omuna bidongo yake bidongo. Atali wawano switch off, it will be confiscated. Atali wawano akwate kuba akoleki. Everyone leave this place right away. Right away, I've said let everybody leave the place. Bidongo jako bidongo. Ulimuwa akwate iliya switch off the system. Never. Switch off the system and pack the music. I'm saying switch off and pack it. If not, it will be confiscated. Officer, make sure everyone leaves. No bye bibadde e Sembabule. Poliisi abadde mukambe oyo we police office oyo abadde ayogera. Omuntu otuukira okugamba omwana nti mumuleke ayingire mu nnyumba ayogere n'abazadde be mmwe abasigaddewo tetwetaaga wano bantu naye ng'olujja lwagobamu abantu si lulwe. Politics giraba edduka. Singa tuvuddeko eyo munnange ate kiri ku mutimbagano ensonga ya interview omukulu Edde yawe gye yakola ne Kakalaamu. Abaana bamwambalidde, abaana bamwogeredde ebisongovu. Simanyi nakumanya oba naddamu n'abaako kirala kyayogera oba n'avaayo kulambulira ku nsonga eyo naye nga si birungi. Nga sinakutwala ku ebyo ebiri ku mutimbagano kasooke nkutwaleko ewa maama wa Nina Rose owulire biki byagezezaako okubanga alambulula ku nsonga ya poliisi okubanga egobaganya omuwala we. Omwana waffe faba muzaala. Era buli gyatukyalira. Tajjako wano ne mwami we ne batukyalira. Oba ne mikwano gye. Dadi Andre batukyalira kona. Tuyita LC, tuyita abataka, tuula ffenna. Kati guno omulundi gwakubiri. Badde atukubidde azakyaleko wano. Tuluddewo butamulaba. Kati bwatuuse wano ne batugaana omugenyi waffe ne bamugoba na. Ebyo bye bigambo bya mama wa Nina Rose omuyimbi waffe w'eggwanga naye nga yesowoddeyo ayagala kifo ayagala bwa MP mubaka omukyala ow'e Sembabule. Kinaasoboka oba nedda? Ebitundu ebyo Sembabule bye bitundu ebimu bye tusinga okumanya nti bya NRM nnyo era bye bitundu eyo eyo Bunyoro Kibaale ebikoze biti eyo ebyo bye bitundu NRM byeteramu okufuna 99%. Simanyi oba Nina Rose anamalako naye nga byonna mpola ekintu kimu ku kiringa minds z'abantu n'obabuulira ekirungi n'okyusa bw'okyusa awo ne tugenda mu maaso tugende ku nsonga ya Eddy yawe abaana bamusabudde. Baba waffe Eddy yawe muzeeyi waffe Eddy yawe onaatusonyiwa busonyi naye Kyagulanyi takyali muganda wammwe takyali kati azaala nsi yonna taata wansi yonna baba wansi yonna kojja wansi yonna buli kimu wansi yonna era jjajja waayo takyaliko baba akuzaala naye temugenda kukola nsobi nti olw'okuba muli baganda be ekintu kyaliko kati yeetisse ensi
togenda kukola bintu fanti olwokuba oli muganda we nti gwe oyitewo buyisi okitegeera ne waba Solomon Kampala n'akeera n'akola ensobi ayina obuvunaanibwa kaabe Babi Kyagulanyi kubanga abantu bali mu kuteekayo obulamu bwabwe bafiiririra eggwanga nga koza agyetisse eyeetisse ekintu kye balwanirira ye Kyagulanyi gwe weenyigidde mu ki omuntu watuukira okuwaayo obulamu bwe gw'oleete brotherhood kyogamba mu nsi endala teriyo bantu nga baganda baabwe ba pulezidenti oba nga bali mu kulwanirira eggwanga tebakisoosowaza bwe batyo Kyagulanyi yafuuka wansi yonna kati ffe tumuyita muzeeyi okitegeera ffe tumuyita muzeeyi waffe abaana si basanyufu bana struggle era embeera eno simanyi oba enaagwetya oba enaakomenkereza etya ndowooza oba kijja kwetaagisa omukulu Eddie Yawa yakole interview endala alambulira ensonga awo simanyi naye nga si birungi bw'owaana Kyagulanyi nti ayina amagezi nze siina lidio oli mukuwaana Kyagulanyi nga te yatuzaala ali omu kyakinyiro nti mugezi Bannayuganda bw'obanga oli realistic nga teri mu byakwekubirira nga temuli byakwekubirira video ya Eddie Yawa olaba ki musoke munzire mu comment section olaba ki kati kambabuulire kino kyekiri mu kutawaanya struggle kino kye mulengera Eddie Yawa kyakola kyekiri mu kutawaanya struggle kati era ayagala tuveeyo mbu tumuvume tetujja kumuvuma tumuwe ekitiibwa wabula tujja kumubuulira amazima agategeere bino bye bibonyaabonya ba Eddie Kenzo n'abayimbi abalala mwe mulimu ekirowoozo nti Bobi Wine akyali oli gwe wakulemberanga ewaka ng'omusinga ono omusajja abasinga Eddie Yawa oli mu kwogeza ennugu n'obujja ku muganda wo naye ate kyannaku oli mu kwogeza ennugu n'obujja omuntu ategera yenna nga walaba video ya Eddie Yawa ayogeza ennugu n'obujja. These are political failures. Eddie Yawa Chairman Nyanzi, politically you failed. Kati muli muwulira mufa muwulira ekyewunye ky'amaanyi okulaba nga muto wammwe afuuse ekizibu mu ggwanga mmwe mwesimbawo ne mugwa yaasongako busozi nti muwooyo ne bamulonda mukole bwe muti abantu kyayogera ensi kyegoberera yonna ate nga si Uganda kati muwulire ennugu mufa ye nga kyakihirwa tuyambye okumanya famire eno nga watuyambye twalitegedde ebintu bino kakati ffe twongera okubategeeza tetugenda kwawukana ku Kyagulanyi ffe gwe tumanyi ne bw'anaabeera ntujja mubuulira amazima Eddie Yawa Kyagulanyi mwesonyiwe Kyagulanyi muveeko ebya family munaabiraba eri fe ayina ensonga yaffe gyakulembedde toyinza kukola statements ng'ezo mulowooza muli mumuteeka waggulu oba mumusuula kyevulaba abantu bavayo ne bagamba Museveni abawa ssente kwe kuzimba ago amayumba ne tuteekawo emigongo gyaffe ne tugamba nedda naye mwe bennyini kati mutandise okugamba okwagala okukona stamp mu bigambo by'abantu abannakigwanyiza bye baboogerako nti Museveni abawa ssente ku statements ze mutandise okwogera ezikontradictinga n'endowooza ya muganda wammwe mugenda kuleetera abantu okulowooza nti muli ku ssente ya Museveni gye mulya Eddie Yawa Chairman Nyanzi Mickey Wine bwe muwulira nga Bobi Wine temumweta musoke mumuleke yongereyo n'ensonga z'omusajja mukulu amanyiddwa nga Eddie Yawa yayokeza era abaana si bakumuta kati bamuli bubi left right center naye ng'ajjukira naye abadde yeetaaga kaadi simanyi oba abadde akyakirimu ng'ayagala kuvuganya ne mukulu Ibrahim Ssemujju Nganda abange ekaadi azifuna kubanga abaana bakambwe Eddie Yawa Blood va mu kamera famire ya Sentamu tugiwa ekitiibwa era tukimanyi Kyagulanyi muganda wammwe niye naffe taata waffe ye mununuzi waffe ye president wa Uganda ekyo mulina okukikkiriza nti yabasukkako osegedde Eddie Yawa nkusaba va mu kamera mwenna muve mu kamera mubirekere Kyagulanyi abaana bajja kuyisaamu eggaali Eddie Yawa Kyagulanyi yabasukkako njagala mukikkirize tetwagala kulwanagana na Museveni ate tulwanagana ne famire Eddie Yawa nkusaba va mu kamera tuli mu byaddala Museveni atta abantu awamba abantu bana bangi bafiridde mu struggle osegedde ebya Kyagulanyi bimulekere mwe byabalema kati muve mu kamera ng'omanyi oli muganda wa Kyagulanyi
bino bijje mu feeling ate tuli mu feeling tuli mu byaddala Eddie yawe Blood va mu kamera jeno kibirige bino byaddala abaana bajja kusabula ate tetwali agadde tuluza mu family ya center mu mizinga fena tukimanyi muganda wamwe ni mwino okukikkiriza nti yafuuka president kwa fenna jeno kibirige kitokota era abeyongera okuwanda muliro abamu bamuwoninga bamugambye don't Allahu akbar kabira tuli bakambwe kweyo side don't even dare tujjo kukuba gwe tetuzanya ku bintu ebyo mulina stupidity ki bibe nababitegeera obulungi kabakunnyonnyole na bigambo ki byatandika bitya era munnange bijja kugwa bitya Futu soja bali mu kuvuma Eddie yawe fantastic mu mawulire ge tuyinawo lwakuba nti abasenga temumanyi lutalo gye lwavudde temumanyi na nsonga lwaki bafutu soja bali mu kuvuma Eddie yawe byatandise bwe biti Eddie yawe yagambye bwati nti politics abaletedde obuzibu bonga family nti abantu bafune betu eri bayisaamu olugaayu olwa president Kyagulanyi ne bagamba nti n'agamba nti emabegako yasangako mutowe ng'ayomba Mickey Wine nti waliwo we bali bamuganya okuyita olw'okuba yali amuganya okuyita ayagala kulaba Kyagulanyi n'abuuza kyemugamba nti mmwe Kyagulanyi asobola okubaagala ennyo okusinga family ye bwe yamaze okubuuza ekibuuzo ekyo n'agamba nti there is time for hierarchy and time for family. Nagamba abantu abakola politics mwegendereze nnyo naddala nga mugenda mu politics. Family is family. Nagamba nti Kyagulanyi tasobola tewali wasobola kutuuma linnya lyo gwe wabula ate asobola okutuuma wo Eddie yawe. Na nga kyategeeza nti family is family. Namala nagamba nti Bobi Wine bo basiiba naye ate bwovuma Eddie yawe nti musiru nga Bobi Wine mbuye mugezi no wana Bobi Wine obugezi no gamba Eddie yawe musiru obanga agamba taata wabwe yabazaala naye musiru tekisoboka kuba nti no gwe wana Bobi Wine okuba n'amagezi Eddie yawe n'aba musiru ekyo ye kyawakanya nti tekiriyo olutala we lwavudde penge Taksin Maksado gye yavudde era paka kati lukyali biri fantastic ati ensonga yeyo nga mwejumulidde naye nga abaana bawanda muliro abaana bayombye abaana boogedde njogere kindekeki bibi nogenda nokola video nogamba mbe semanyi mbo taata waffe oba mama affe kyogezaako gamba mbu yazaala abaana abasiru muna abagezi of course mulimu abasiru goli musiro ina amagezi wasooka mweni ali ebitulu bali mu muntu wansi oli tobiraba mbo obanga agamba mama ne taata yazaala omuntu omusiru n'omugezi yes basale babwe bwe nolwe bazaala nga abasiru n'abagezi you inclusive oli musiru gwe eno torode bwe baba kugamba mbu simanyi ogenda kuddaawo ososowaze family mbu this and this rasta eno Uganda Bobi Wine wa Uganda si wakafamileko Obama alina family siraba nko mutabuganda Obama simumanyi leka kuleta buwawatiro wano mu bintu byakufiirwa mu bantu nunula gwanga Obama alina family siraba nko muntu wa family ye mbu yali ali awo ali mu America abateekako embeera togezaako nogezako tuletako olugezigezi gwe bw'ososowoza family nete olina futu soja amanyira family yo nekwagala kutulaga yo video nagitegedde o making sure nti Bobi Wine afiirwa obuwagizi o making sure nti Bobi Wine bamukyawa omalawo bafutu soja amaanyi mu family mbofe kyatalikira mu family kigwera mu family buladi mwana eno no video ngikoze kiro neze njagala oddemu ngambe bwino gwe yawe nkumanyi kuva ku nzina nebyokukusa blood nkumanyi ne blood kankubuuse mwana ebirimu okufa kwa abaana b'abandi abasiba ku NDP ne bakuba obusuuti okuba bakutidde mulimu n'abaana bakutidde mutoyiza muddamu omukanda wa Bobi Wine oba omazeemu amaanyi mwana nkubuuze perolo obasasulira abaana abo ssente obatera ssente bw'omanyiira bunajja se balina enva Canada nasanga Bobi Wine abaana bamubeereddewo nga tebaliiwo buladi abaana baafa nga Bobi Wine bamusibye abaana bayokya ebipiira abaana bakisakala kati bali mu kkomera negoze n'ebigambo bindi nti nasanga gwe faka oli nno layisi nno nnyo nti baaba yawe toyina olimbwa nze nkubulya ku Uganda buladi ze walondeka kungakolera vidiyo eno ku nsi yange yanteka mu budde kwasinza kudda mu Uganda bayinzirikana execute me ne ku nsi yange gyenjagala okuddamu gwe nno oli fala kankubuuse buladi oli fala nsolo kuteekako ekigeri omalamu omwana bafutu soja amaanyi mwana omalamu abaana baagala Bobi Wine amaanyi gwe okusoza Nyanza ayokyezza naawe oli mu kuwokya
nimwe mwamusoka mu byobufuzi mulinga abagala omukyaya abantu waki muyina endugu ku muto wammwe umaru kiseka abo begendereze bayiseemu omugwanyi lumbuye abo waki abaana bano bawuma kiseka mu busiba mu bavuma kati ngenza nkiraba nti bo balaba baateka kikimu nti bo tugoberera Bobi Wine nze ngoberera Bobi Wine nga muntu bw'oba gwe yonsaani gw'omukubira engatto gw'omukubira piano sikumanyi nze mundabe vidiyo eno mbabuulye ku Uganda nga wongezako kulaba bani abatuufu ate batali batuufe mu Uganda gyemberamu gyenjagala bimanya Uganda ekyuke muntu ulye mumpulirize Bobi Wine yekka bwempuliriza teri muntu mulala ayinza kunkanga noba Bobi Wine gw'omusibire tayi gendo lenyoka amazi oba Bobi Wine gw'omusibire tayi azironga zi Bobi Wine tadamfiza bafutu soja amanyi bamugattako wabe balonda be basagula be bagenda mukakuyege ne banoonya obululu toyina gwe kyoyiza kuŋŋamba gwe yawe do even care oba Uganda ekyuka gwe oli mwenyale do even care toddamu kubala bafutu soja amaanyi gwe wambwa naawe bati okwogerako ono yali gwe muti okwogerako ono mbwotidde okwogera kwediyawe muganda Bobi temutya kwogera ku zino mbwa zino nte nammwe tezagala nko Bobi Wine zinina obujja sasa zamusoka mu byobufuzi bino ebintu bibeera mu buli famire gwe wuliriza statement y'omusajja oyo mugiwulirize n'obwegendereza mulabe obwayagala mutoowe bwaba ojjako Bobi Wine bafutu soja obanga omutemi ebiwawaatiro oli bamalamu maanyi mu famire Mickey Wine muganda wo ng'omina namba ye y'essimu ki ekikutwala ku kitebe waki ovuge mulika n'ogenda gy'abeera as long as mulyoke Mickey Wine obaddala kyakuluma bw'obanga Bobi Wine bakubawo singa mutogenda mulaba ng'oliko NUP bw'obanga olina ennamba ye asobola okuddamu message omwana wo omwana ba ku bbeere erimu taata yo maama y'omu waki wanyiiga ng'osobola okgenda ewo omanyira oyinza omujjamu akimanyire oli muganda we why did he neglect you waki walina genda ku kitebe ogwo omulimu gwaliko omulimu omwana abeera kyakolo wagenda luwa omwana bodyguard ng'ogwo gwe mulimu gwe oba Gaddafi oba edi mutwe ogwo gwe mulimu bwe bayita obukulembeze bwe bweni bwaseetinze bino si bya famire ne bojja mugwe edi yayitulira bayita okugamba mutoyingira nkubuulira ensi bwekyo bweyina otambula this is leadership si bintu bya famire abaana bakambwe ekitukoze obinyo politics as a family tufunye abantu bafunye opportunity okutumanyira as a family kati bwowana Kyagulanyi nti ayina amagezi nze siina lidio oli mukuwana Kyagulanyi ngate yatuzaala ali omu kyakiyiro nti mugezi ekitegeeza ku kitaffe yali musiru mama yaffe nga ye mugezi okiteera ensi eno teri kintu kisoomuuza mu bulamu bw'ensi teri mbeera esinga kuwa challenge nga kulaba mutoowo ng'akusukkulumako bwenga mukulu we nga kulaba mutoowo bwewakuza bwewaleera bwewalinga otegeerera bwewalagiriranga homuwaaka kati nga mu family meeting bw'aba tanatuuka meeting tetandika it is challenging nze natuukako mu mbeera nga muto wange muyita baaba simbu kubanga nali nzikiriza but life can humble you but when you choose peace ofuna emirembe nakkiriza nti muto wange afuuse wankizo nnyo wabuvunaanyizibwa nnyo mu famire yaffe era mu kukkiriza kwange nakifunamu nnyo emirembe because that was reality teri kintu kizibu ng'abantu kutegeera nti oyina ensaalwa ku mutoowo life is challenging for our first born edi yawe chairman years I know I can fit in your shoes naye kiswasa abantu kasita bategeera tyozimbye omutima ku mutoowo waba bakusuubira oyina kubanga oyataliza mutoowo but the ego cannot let you. You need to fight the ego. I'm telling you. Kwa bikula bisa. Ate worst case scenario. Weba Eddie. Family yamwe becomes very sensitive. Politically, internationally. Amasu mwena gabaliko. Mulimu ekintu kyojja okwogera. Ng'okyogera because of your ego. Nga mukulu wa Kyagulanyi. But people may take it that you've been compromised.
abantu bajja kulowooza nti walidde kumbe gwe oli mu bya famire oli mu bya soga nze baaba. I think it's better to be humble in this situation. Amanya mwagakola. There is nothing you need to prove, Brother Eddie. Ensi ekimanyi temuli babuvunaanyizibwa, muli basajja bakakkamu, temuli bayombi. Keep it that way. Try not to prove a point to the public. Try not to show an element of power. Because reality is, people know who is the most powerful in your family. Try. The moment you try to prove them otherwise, you'll only look weak. You'll only look jealous. You'll only look envious. Remember, you are not the firstborns. Nothing, we are firstborns. But we may not be the most powerful. Simu abasose mukakane mugenda kwerabisa. NCK TV nkugamba bugambi nti munnange teweerabira kubanga subscribinga, ringinga that notification bell, sharinga, likinge ebisigadde butereeva tujja kubanga tukoma.